Essuula esooka mu kitabo kyaffe Amaanyi g'Obuntu. Obusukkulumu bw'Obusobozi Bwo. Omutwe guno gwesigamiziddwa ku ndowooza egamba. Buli muntu asobola okubala obusigo obuli mu paapaali, naye si kyangu kubala mapaapaali agali mu kasiga akamu. Obusobozi bwaffe buli munda muffe, era tetusaanidde kubunoonyeza walala. Kyokka emu ku nsonga etulemesa okutuuka ku bye twagala kwe kubinoonyeza mu bifo ebikyamu, so nga byonna bye twetaaga biri muffe. Tufuna endowooza nti bye twagala ensi y'ebirina, naye ng'ekkubo eryangu likwekeddwa muffe munda. Bannaffe bangi bakkiridde ezzira kumwa nga tebasobodde kuzuula busobozi bwabwe. Emirimu, amakolero n'ebintu bingi ebisobola okukyusa embeera z'abantu abalala byonna bizikiriridde mu bantu. Naawe kennyini asoma era awuliriza bino mu kiseera kino, oze oyongezaayo kutuukiriza ebirooto byo ng'olowooza nti waliwo ekiseera ekituufu omukolerwa ky'oyagala era ng'olina byonna bye weetaaga. Nsaba okukutegeeza nti ebintu by'oyinza okwejjusa okuva kati kwe kubanga walina obusobozi n'amagezi okukola ekintu, wabula n'ogaana olw'okulowooza ku kufiirwa oba okufiirizibwa. Weefumitirize ku kino: okufiirwa ensimbi n'okufiirwa obulamu kiriwo ekisinga obuzito. Ojja kuzuula nti by'otya okufiirwa byonna tebirina makulu kusinga bulamu bwo. Lwaki weetuumako ensimbi ezitalina kye zikola olw'okunyumirwa obunyumirwa okuzirabako? Lwaki tozikozesa okukyusa obulamu bwo mu kiseera ng'okyalina obusobozi? Ekyenjawulo ekiri mu mulembe gwaffe kwe kubanga tewali kintu kyonna ky'olowooza kukola kitakolebwangako. Kale tulina omukisa okwebuuza ku babikoze oba okusoma bye bawandiise, naffe tufune amagezi okusobola okubikola mu ngeri etafiiriza. Omulembe guno si gwa kugezesa bugezesa. Waliwo omukisa gw'okwetegereza n'okubala okugezesebwa kwonna oba oyagala okukola, kubanga waliwo bangi abayise mu kkubo ly'oyagala okuyitamu ate ne bawangula. Obusobozi bwo bwefaananyirizaako ng'obugagga obuziikiddwa mu ttaka. Bwe weetegereza obulungi, ojja kuzuula nti zaabu asinga si y'oyo asimwa mu birombe wansi, wabula oyo agendedde mu bantu nga bamaze okussa ogw'enkomerero. Ebitundu nga 9/10 ku bantu bonna abali emagombe baafa n'ebirowoozo byabwe. Abasinga baalemererwa okubiteeka mu nkola si lwakuba nti obusobozi bwagaana, wabula buli kiseera baabanga batya okutandika nga balowooza ku kufiirwa ensimbi zaabwe oba ebiseera byabwe. Kyokka ate laba Katonda bw'abatwala amangu nga tebasobodde kumaliriza oba wadde okutandika ku ebyo bye baagala. Kyetuva tugamba nti wansi w'ettaka waliyo obugagga obw'ensibo obugendera mu bantu nga bwefaananyirizaako bino wammanga. Waliyo ebitabo ebitaasomwa kubanga bannyini byo tebaasobola kubiwandiika olw'embeera ez'enjawulo ze beekwasanga n'okulowooza nti balina ebiseera byonna oba tebalina nsimbi. Amakolero mangi agataggulwa n'emirimu mingi egitaatandika lwa nsonga nti bannyini bintu bino baafa nabyo ng'ebirowoozo. Ennyimba nnyingi eziryowa emyoyo oba ezisobola okukyusa obulamu bw'abantu kyokka tetwaziwulira olw'abannyinizi okwongezangayo ebiseera by'okuziwandiika n'okuziteeka ku ntambi. Waliyo ebyokuddamu bingi ebitaasisinkana bibuuzo byabyo, okugeza eddagala lingi eriwonya endwadde nga bannaffe baazaawa nalyo olw'okutya okugezaako. Waliyo enteekateeka nnyingi ezitaatandika, okwolesebwa kungi okwafanga ebirooto n'abakulembeze bangi abaafanga abagoberezi kubanga tebaafuna biseera kujjayo ekyo ekyali munda mu bo olw'okutya okunyoomebwa, okwogerwako, okulwanyisibwa n'okulemererwa. Naawe asoma era awuliriza bino kaakano, oyinza okuba ng'ebbanga lyonna ozze oyongezaayo by'oyagala okukola olw'ensonga ez'enjawulo ffe ze tutamanyi. Naye nkutegeeza mu kiseera kino, kubanga tolina buyinza kusalawo bbanga lya kubeera mulamu, jjukira nti tewali kiseera kituufu kukola kintu kituufu. Ekiseera kyonna kibeera kituufu bw'oba okola ekintu ekituufu. Buli muntu ajja ku nsi ng'ajjuziddwa ebyobugagga bingi, naye alemererwa olw'okuba aleka by'asaanidde okukola n'akola ebintu ebirala ebitamuyamba kutegeera mugaso gwe ku nsi. Abalala ebiseera ebisinga bongezaayo enteekateeka zaabwe ne balowooza nti oboolyawo obudde balina bungi. Omulamwa gwaffe ku nsi
kwe kujja ebyo ebyekwese muffe tusobole okubigabanako n'ensi naffe oluvannyuma tusobole okufuna ebyo bye twagala era bye tunoonya. Omuntu ateekwa okujjayo kyali era ky'ova olaba nti ku nsi teri kuwummula oba kye bayita retirement. Bw'osanga omuntu akugamba nti yawummula oluvannyuma lw'emyaka egikola okuggwaako abeera teyazuula kye yajja kukola ku nsi, lwaki? Wali osanze omuti gw'omuyembe nga gwawummula okussa emiyembe? Omuntu bw'azuula kyali ekyo kyakola era ge maanyi ge okutuusa Katonda we lwamujja mu bulamu bw'ensi. Wano wava n'enjogera ezigamba omusomesa abeera musomesa ebbanga lyonna era bw'atyo n'omusirikale, once a teacher always a teacher. Kino kitegeeza nti omuntu abeera ekyo ekyamutonderwa okubeera ebbanga lyonna kubanga obwo bwe bubeera obusobozi bwe. Ekintu ekisinga obukulu si kufa ng'okaddiye newankubadde ffenna kye tusabira, wabula mu bukadde bwo kwe kufa ng'ogwereddemu ddala nga buli kantu akaakuweebwa munda okaggyeeyo n'okawa ensi. Mmanyi nti oli mulamu kubanga waliwo by'otannatuwa bingi by'ozze oyongezaayo ng'olowooza nti tolina biseera bibikola mu kiseera kino. Nga Katonda bwe yakuuma Ibulayimu kubanga yamanya nti mu ye mulimu Isaaka, naawe bw'otyo bw'akyakukuumye era alina ky'ayagala kikolebwe mu nsi nga y'ensonga eyakuleesa. Mu kiseera kino buli ky'olina ne ky'osirikidde si kikyo wabula kya mulembe gwo era gwe okusobola okufuna ky'oyagala oteekwa okugaba ky'olina, bwe busobozi obukwekeddwa mu ggwe. Tewazaalibwa kukula, kukola ssente, kuwasa mukazi, kuzaala baana oba kufumbirwa, kukaddiwa na kufa. Nedda, wajja okubaako ky'owa ensi wabula olw'okuba tewekkiririzaamu olw'embeera mw'okulidde weeraba ng'atasaanidde. Abala bangi emirimu gyabwe gibakutte entege n'amagulu ne batuuka n'okulowooza nti kwe kuyitibwa kwabwe. Katonda yatuwa ebirabo eby'enjawulo tubireete tubiwe ensi so si kubimuddizaayo. Gwe lwaki otuulidde obusobozi bwo? Twatondebwa okujjuza ensi n'obwakabaka bwaffe nga bwekwese mu birabo Katonda bye yatuwa. Olumu abayigirizwa baabuuza Mukama waffe nti tusabenga tutya, n'abaddamu musabe bwe muti: Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Amakulu mu kino, twatondebwa okuleeta obwakabaka bwa Katonda ku nsi, ekitegeeza okuleeta embeera eri mu ggulu okugijjuza ensi. Ebiro bino osanga abantu bangi nga bateekateeka okugenda mu ggulu naye ne batalowooza nti balibuuzibwa okuwa embalirira y'ebyo ebyabaweebwa okuleetebwa ku nsi. Obwakabaka buno bwekwese mu bitone byaffe era mu kuyitibwa kwaffe. Omwana ne bw'aba muto n'azuula amaanyi ge oba okuyitibwa kwe, ensi yonna emuwuliriza era emuwa omukisa. Obwakabaka buno bwogerwako ng'obusobola n'okukutuuza n'abalangira oba abakulu abalala mu nsi. Ekikusembeza si kuba nti gwe asinga okutegeera wabula kwe kubanga wazuula era okola abalala kye batasobola kukola nga ggwe. Ekyokulabirako ekisooka, bw'oddayo mu byafaayo, omukyala ayitibwa Mother Teresa eyakazibwako erya Maama Teresa yali musomesa ebbanga lyonna nga teryamufaako. N'ajja azuula nti okuyitibwa kwe kwali kubudaabuda wamu n'okulabirira abataliiko mwasirizi mu ggwanga lya Buyindi. Oluvannyuma lw'okuzuula kino yalekawo omulimu gwe n'awaayo obulamu bwe okulabirira abantu bano. Kyokka oluvannyuma lw'okukikola yasobola n'okwogerwako n'okwogerako mu lukiiko lw'amawanga amagatte mu nsi yonna era yaweebwa ebirabo bingi wamu n'okusiimibwa olw'okuyitibwa kwe. Ekyokulabirako ekyokubiri, omwana omulala bamuyita Malala Yosefat, omulwanirizi w'eddembe ly'abaana naddala abawala. Yazaalibwa mu kabuga akayitibwa Mingora mu ggwanga lya Pakistan. Omwana ono yatuumibwa erinnya Malala omuzira we Pashtan. Newankubadde mu ggwanga lino omwana omuwala tasanyukirwa nnyo ng'omwana omulenzi, kyokka kitaawe w'omwana ono omusomesa yali mumalirivu okuwa muwala we byonna bye yali yeetaaga, okumutwala ku ssomero era n'okumuyisa nga bwe bayisa abaana abalenzi. Okuva mu mwezi gwa Gatonnya omwaka 2017 okutuuka mu Gatonnya omwaka 2019 yali asomera mu katundu k'ekikko ekiyitibwa Swat
era wano bannalukalala ba Taliban baawamba ekitundu kino okuva ku gavumenti ya Pakistan. Ne bawera ebintu bingi omuli abantu okuba ne TV awaka, okuwuliriza ennyimba z'abazungu. Era baateekawo ebibonerezo ebikakali omuli n'okutta abantu mu lujjudde wakwatibwanga ng'omenye amateeka gwabwe. Era mu ntenvu wa 2018 baayise etteeka erigaana buli mwana omuwala okusoma. Omwana ono eyali akuzeemu yakozesanga internet n'aggulawo olutimbe lwe ekiyitibwa blog ng'akozesa amannya ag'ekimpatiira agaali gatasobola kutegeerwa okusobola okukola bye yali ayagala okukola. Kino ng'akikolera omukutu gw'amawulire ogwa Bungereza oguyitibwa BBC. Ku lutimbe luno yatandika okuwandiika ku bulamu bwe nga bwe bwali mu kiseera ekyo mu mikono gy'Abataliban. Era yalaga nga bwe kyamuluma naddala okugaanibwa ye ne banne abawala okusoma. Okuva mu May okutuuka mu October omwaka 2019, amagye g'eggwanga lya Pakistan gaatuuka mu kitundu kino okulwanyisa n'okugoba Bataliban mu kikko ky'Essuula. Amaka mangi omwali n'agataata w'amalala gadduka olutalo. Oluvannyuma lwa BBC okusoma obubaka bw'amalala, omukutu gw'amawulire mu America oguyitibwa The New York Times gwakwata akatambi akampi nga kalaga taata w'amalala ne malala yennyini engeri gye baali bafuba okulwanirira eddembe ly'omwana omuwala okusoma mu kikko kino eky'Essuula. Mu kiseera ekyo mu mwaka gwa 2011 omwezi gwa Museenene, amagye g'eggwanga lya Pakistan gaanafuye enkambi z'abannalukalala era ne badduka okuva mu kitundu ekyo. Kyokka newankubadde baali bagobeddwa mu kikko kino, empulunguse zaasigalamu mu byalo ebyetoolodde ekitundu ky'Emingora. Essomero lya taata w'amalala lyaddamu okuggulwawo. Omuwala ono yali musanyufu okuddamu okusoma newankubadde nti bonna baali beeraliikirivu olw'okutya Abataliban okuddamu okubeesasulizaako olw'okubateeka mu mikutu bo gye batwalanga egy'abakafiiri. Kyokka ku mulundi guno omwana ono omuto yaddamu okwogerera abaana abawala ng'akunga abazadde mu kitundu kye okutwala abaana abawala mu ssomero. Yasiimibwa eggwanga lya Pakistan n'ekirabo ekiyitibwa National Youth Peace Prize era nga ye mwana omuto eyasooka okukifuna. Mu October omwaka 2012 Abataliban baateeka malala ku lukalala lwabo be baalina okusaanyaawo. Era omusajja yali yeebisse akakookolo yalinnya mu bbaasi y'essomero lya malala n'abuuza abaana bamulage malala y'ani. Olw'okutya ekyali kiyinza okuddako eri bonna, baalagayo omwana ono omusajja n'amukuba essasi mu mutwe ne mu nsingo ne mu kibegaabega n'alumya ne banna abalala babiri. Malala teyafa naye yazirika oba kye bayita okugenda mu kkoma. Era amagye g'eggwanga lya Bungereza gaatuuka mangu n'atwalibwa mu ggwanga lya Bungereza okufuna obujjanjabi obusingawo wamu n'obukuumi. Abantu bangi e Pakistan n'okwetooloola ensi baatandika okumusabira awone. Oluvannyuma lw'okulongoosebwa emirundi mingi ddala wamu n'emyezi mingi ng'akuumirwa mu kifo awaddaabirizibwa abantu abayise mu mbeera enzibu, eddwaliro lyamukkiriza okudda eka. Wano n'akwatagana ne bakadde be abaali bamaze okufuna obutuuze mu ssaza ly'e Birmingham mu gatonya wa 2013. Mu May Malala yaddamu okusoma era mu kasambula nga 12 Malala yaweebwa omukisa okwogerako eri olukiiko lw'amawanga amagatte ku mazaalibwa ge ag'emyaka 16. Ekitongole ky'amawanga amagatte UN, United Nations, kyasalawo buli nga 12 kasambula lunaku lwa Malala oba Malala Day. Okuva mu October 2013 Malala ne kitaawe baatandikawo ekkuŋŋaanyizo ly'ensimbi oba Malala Fund okusobola okuwagira emirimu gy'abaana abawala mu nsi yonna. Okuva olwo amanyiddwa nnyo mu nsi, asisinkanye n'abaana abawala bangi mu mawanga ag'enjawulo. Omwana ono omuwala yali musaale mu kulwanira eddembe ly'abaana Abanigeria abaali bawambiddwa bannalukalala e Nigeria abayitibwa Boko Haram. Eno yatuukayo ku mazaalibwa ge ag'emyaka 17. Mu ntenvu wa 2014 Malala ne munne wa Buyindi baawangula engule y'emirembe eyitibwa Nobel Peace Prize era nga ye muntu yekka eyaakagiwangulira ku myaka emito ddala. Mu kasambula wa 2015 ku mazaalibwa ge ag'emyaka 18 yaggulawo essomero mu kitundu ekiyitibwa Beka Valley mu ggwanga lya Lebanon ng'akikolera abanoonyi b'obubuddamu e Syria. Mu October 2015
kafulu w'okufulumya entambi z'ebifaananyi ayitibwa Davis yafulumya olugero lw'amalala eri amawanga 175 mu nnimi 17. Asisinkanye abawala bangi e Rwanda ne Kenya nga yonna abazzaamu essuubi obutava ku bye baagala. Bwe yali amaliriza emisomo gye egy'eddaala lya secondary, yagunjawo enkola empya ey'okukunga amawanga okuwagira ebyenjigiriza. Yatandika n'okulambula amawanga mu kaweefube ye gwe yatuuma Girl Power Trip, mwe yalambulira amawanga mangi ddala. Okutuuka mu Oktoba 2017 yafuna ekifo muzimu ku ssettendekero ezisinga obunene n'amaanyi mu Bungereza eyitibwa Oxford. Yasomera ebyobufuzi, ebyenfuna n'ebyobwongo, era asoma bw'akola ng'alwanira eddembe ly'abaana abawala ery'okusoma. Twavudde ku mulamwa ogugamba nti olina kye wajja okukola ku nsi, era nga bw'okizuula obulamu bwo tebuyinza kuddamu kuba kye kimu. Kino kyesigami ku bigambo ebitukuvu ebyalagirwa nti tunoonye obwakabaka bwa Katonda n'ebisigadde byakutongerwako. Fena tuyinza obutaba nga bano, naye naawe olina ky'olina ekisobola okukumanyisa ku kyalo kyo oba mu nsi yo. Naye kikwetaagisa okwewaayo n'okwagala ky'okola nga bwe tugenda okulaba mu mpagi eziyinza okukuyamba okutuuka ku ky'oyagala. Era tujja kwongera okutunuulira bye tuyiga ku bantu nga bano wamu n'ebyo ebisobola okutuyamba okutuuka ku bye twagala. N'olw'ensonga eyo, tandika okukola ku bintu byo by'obadde oloota ebbanga lyonna wabula ng'obyongezaayo. Abazungu tubeebaza okuleeta okusoma, kyokka mu kusoma kwaffe mwabulamu essomo eritendeka omuntu okwewuliriza n'okwetegeera. Lekeraawo okutya okuyitiridde, era wejjukizenga nti ku byotya byonna tekuli kyenkanankana kufiirwa bulamu bw'olina kati. Ensimbi bakola nkole, era bwe ziggwaawo ng'onoonya endala. Naye tolina kusikattira mu kifo kimu kubanga okyokweggyako obusente obutono. Oteekwa okumanya nti newankubadde ensimbi nkulu, naye empapula bupapula leero zirina, enkya toziyina, era zisobola obutabaawo. Ekintu ekisinga amakulu ge magezi omuli okumanya n'okutegeera. Katonda tasobola kukuwa kirowoozo ekyo n'atakuwa busobozi kukituukiriza. Mu mbeera y'obutabaawo bw'ebyo, mu mbeera y'obutabaawo bw'ebyo by'oyagala, kola ky'oteekwa okukola, ebisigadde obirekere Katonda wo eyakuyita okukola ekyo ky'ofunye mu bwongo obwo. Byonna bye tukola tubikolera mu mbeera ey'okukkiriza. Tewali Katonda ky'ayita n'atakigabirira kutuukirira. Mu kiseera kino weebuuze, kintu ki ky'oloota oba ekikumazeeko emirembe ng'owulira kikubanja buli lw'otuula awo? Ekintu ekyo kikole, kubanga mwe mubeera amaanyi go. Ebiseera ebisinga w'omanyira nti kirabo kyo kibeera kinene n'okusinga, kibeera kinene okukusinga. Kikumalako emirembe, obeera mu mbeera nga bw'okirowoozaako olaba ng'ekitasoboka. Ffe tuyinza okuba n'enteekateeka zaffe ez'obuntu, naye tusaana okuyiga okuwulirizanga omuntu waffe ky'aba agamba munda mu ffe. Ebyawandiikibwa ebitukuvu bitulaga mu ngero 19:21 nti newankubadde oyinza okuba n'enteekateeka z'endala, naye eza Mukama buli kiseera zinaasinganga. Kino kitukubiriza okwewulirizanga wamu n'okukola ebyo ebyatuyitirwa okukola. Ekimalamu amaanyi, ebintu bino tebitera kuleeta nsimbi mangu ddala, kubanga byateekebwateekebwa ng'olina okuba n'omusingi omuggumivu. Ky'ova olaba nti abantu batono abagumiikiriza okuzimba kye bali olw'embeera eyajja mu nsi ey'okufuna amangu. Naye singa omuntu yeewaayo mu kyakola, ebintu bingi ebirowoozebwa okuba ebizibu bimala ne bikoma, omuntu n'asumulukuka. Newankubadde obusobozi obeera nabwo, naye singa tolemerako kukola ky'oteekeddwa kukola ate mu bugumiikiriza, wadde tekikuwa nsimbi era towangula. Obusukkulumu buno bwekwese mu kuweereza abalala, kubanga ojjukira nti ekirooto ky'olina si kikyo era tekikugasa okutuusa ng'okiwadde abalala. Nga bwe tulabye omuwala malala bwe yakola, naawe oteekwa okwewaayo okuweereza abalala. Enjogera ya Mukama waffe nti ayagala okubeera omusukkulumu mu mmwe anaabeeranga omuddu w'abalala egezaako okuggumiza kino. Okuba omuddu oba slave tekitegeeza kutuntuzibwa
wabula okweweerayo ddala mu ekyo ky'olina okukola nga totunuulira ky'ofunamu wabula ng'okikola kubanga ky'oteekeddwa okukola okubeerawo. Singa omuntu agaba ekirabo eri ensi, ateekwa buteekwa okusitulwa ensi. Tunuulira engeri gye tuwa abakulembeze, abayimbi, bannabyamizannyo ab'amaanyi oba abakenkufu mu bintu eby'enjawulo ekitiibwa. Baanirizibwa mu mirimu, baweebwa ebirungi, ate basabirwa kubanga abaddu ba kuyitibwa kwabwe. Buli lw'ozuula okuyitibwa kwo n'okuwa abalala, ensi ekuzuula. Bw'okizuula nti okuyitibwa kwo kuyimba, tandika okuyimba ennyimba ezikwata ku balala. Teweetaaga kukola bingi, bo bakunoonya olw'ekitone ekyo ky'olina. Maama Tereza teyasoma kutuuka waggulu nnyo. Yali musomesa eyassa ku bbali obuyigirize bwe n'atandika okuteeka amaanyi ku kuyitibwa kwe olw'ekirabo kye, era kyamufuula ow'enjawulo. Ewaffe wano mu Uganda, bannabyamizannyo, bannakatemba oba abantu abakugu mu bintu eby'enjawulo, amaanyi gaabwe tebagamalira ku kutunda kye bali, wabula okukikola obulungi n'okwagala, ebisigadde ne bijja byokka. Kale ebiseera byo eby'omu maaso tebiri mu maaso nga bwe kyogerwa, biri mu ggwe, kubanga Katonda yabiteeka w'amanyi nti ojja kusobola okubiraba. Okusoomoozebwa kwokka kw'obadde nakwo kwe kubinoonyeza awalala, era ky'ova tobiraba. Mu biseera eby'edda mu ggwanga lya Amerika waaliyo omusajja eyalina eddundiro lye nga kuliko ensolo nnyingi ddala. Lwali lumu omusajja ono n'afuna amawulire ng'ebugwanjuba w'ensi mwe yali baali bazuddeyo amafuta. Bw'atyo yasalawo okutunda eddundiro lye afune ensimbi agule ebyetaagisa agende yeetabe mu mulimu gw'amafuta. Ebiseera ebyo eddundiro lye lyali libalirirwamu emitwalo gya ddoola 78, kyokka ye n'alitunda 308 ng'ayagala ssente ez'amangu. Ensonga enkulu eyamutunza, ensolo zaali zitandise n'okufa olw'ebbula ly'amazzi ku ddundiro. Bw'atyo yafuna ensimbi n'agula endogo n'ebikozesebwa era n'agenda. Emyezi 3 nga giyiseewo, omusajja eyagula eddundiro naye lyamulemerera oluvannyuma lw'ensolo okufa ennyo olw'ekyeyi ky'amaanyi. Era bw'atyo naye n'alitunza muliraanwa eyali omulunzi. Olw'ebbula ly'amazzi, ebisolo ebimu ne bitandika okufa. Yawalirizibwa okunoonya amazzi ng'asima mu ttaka ye yennyini awamu n'abakozi be. Oluvannyuma lw'okusimira ebbanga nga tebannatuuka ku mazzi, mu ttaka waatandika okuvaayo ebintu ebiringa amazzi naye nga biddugavu. Okugenda okwetegereza, ebyali biva mu ttaka gaali mafuta. Enkeera yaleeta abakugu okwekenneenya. Oluvannyuma lw'okukebera, kyazuulibwa nti awo eddundiro we lyali waliwo oluzzi lw'amafuta olusinga obunene kati mu ssaza ly'e Texas. Omusajja oyo ebisolo byonna yabigaba, ebimu n'abitunda, n'adda mu mulimu gw'amafuta era n'agaggawala nnyo. Amawulire gano gaabuna eggwanga lya Amerika era ne gatuuka ku nannyiniryo eyasooka nti eddundiro kwe yali yakulira n'alituuna 308 egya ddoola okugenda okwetaba mu mulimu gw'amafuta ate we yaleka amafuta. Kigambibwa nti oluvannyuma lw'okufuna amawulire gano, omutima gwesiba n'ava ku ndogoyi n'agwa era n'afa. Kiki kye tuyiga mu kino? Ekintu ky'onoonya kiri awo wennyini w'oli. Tokiraba kubanga amaaso go n'okwagala ate biri walala. Obusobozi bwonna bwe weetaaga okuba ky'oyagala okubeera obulina mu ggwe, okusobola okubeera byonna bye twagala mu nsi, kubanga kusima ttaka ng'oyagala kusanga mazzi. Singa sitadde maanyi ku byenkola okusobola okutuuka wano mpandiike n'ekitabo oba nkiteeke mu maloboozi osobole okukiwulira, osanga n'alibadde mu kukozesebwa. Naye nkimanyi nti singa nteeka amaanyi ku ekyo kye ndi, n'abali mu nsi eziri ewala bayinza okujja nga bannoonya olw'ekyo kye nazuula. Tusaanye okumanya nti ebiseera ebiyitibwa eby'omu maaso bikwatiddwa munda mu ffe. Ekirabo kyo kirinza okikozese, naye ate obudde obusinga obumalidde ku mulimu gye bakukozeseza. Oteekwa okumanya nti gye bakukozeseza si wawo, era oluvannyuma lw'okukola ebyayo oteekwa okugenda okola ebibyo. Bw'oba okozesebwa ng'okola okuva ku makya okutuuka akawungeezi, kitegeeza nti olina okufuna ebiseera okuva akawungeezi okole ebibyo ebirikuyamba okubeerawo mu maaso nga bino bimaze okuggwaawo. Okoze ebbanga lyonna ery'obulamu bwo mu kampuni eyo oba mu kitongole ekyo, naye tozuulanga
oba tofuuka nga ky'oyagala. Singa abantu bazuula ensigo zaabwe, bajja kufuuka emiti mu nsi eno. Singa osimba ensigo y'omuyembe mu ttaka, ejja kufuuka omuti emala ereeta ebibala, naye tejja kusanza bibala byayo w'oli. Bw'oba obyagala, bw'ogenda eri omuti. Ekitegeeza bw'ozuula ekirabo kyo, abantu bangi bajja gy'oli okukinona, era oluvannyuma lw'okusiima bakuwa ky'oyagala. Abantu abajja gy'oli baba tebaagala ggwe, wabula ebibala ebikuliko. Ekikyagaanya abantu okujja gy'oli kubanga tebalina kibala kye bakulabako. Zuulayo ekintu kimu, okiteekemu amaanyi go era weeweeyo mu kyo. Okikuze era okigabire abantu, ojja kulaba ng'abantu bajja gy'oli. Okusoomooza okuliwo owambagatanyizza by'okola n'obulwako ne kye weekakasa. Gwe wali osanzeeyo omuti gw'omuyembe ogubala ebife n'ensi. Naawe baako ekintu kimu ky'okwata okikakase okutuusa lw'okituusa eri abo abakyetaaga. Zuula ekirabo kyo kubanga amaanyi go gonna geekwese mu kirabo kyo. Si buli ky'okola kati nti kirabo kyo. Bw'obanga ky'okola okoowa nnyo, manya nti tonnazuula kuyitibwako kubanga omuntu ali mu kuyitibwakwe ne bw'omwogerera ne bw'omulwanyisa n'omuyinza oba n'agwa ekigwo, si kyangu kulekayo ky'akola kubanga kibeera kimunyumira. Okugeza, omusomesa wa ffoomu mu ssettendekero yatutegeeza nti ne bw'atwalibwa ewala ennyo n'asomesa naye n'atasasulwa tanyiiga kubanga ky'akola kimusanyusa ate kwe kuyitibwakwe. Era olw'okuba kimunyumira, yeesanga asisinkanye abantu bangi abamusembereza emikisa eminene n'okusinga ensimbi ezimusasulwa. Bw'ozuula ekirabo kyo ofuuka omuddu, si eri abalala wabula omuddu w'okuyitibwako. Weewaayo eri ekirabo kyo n'omutima gwo gwonna n'obwagazi bwo bwonna. Olw'okwagala ekyo ky'okola, weesanga ozuukuka okusooka abalala ate nga gw'asembayo okuyingira obuliri. Okoowa kyokka olwawo okuwulira obukoowu. Tofuna tulo ate olwawo okulumwa enjala. Otandika okukola abalala bye balowooza nti bizibu, ofuna obulumi kyokka osigala ogenda mu maaso. Bayinza okugezaako okukumalamu amaanyi naye byonna oba tokyabiwuliriza. Basobola okukuyisaamu amaaso, okukunyooma, okukuteeka wansi, okukulwanyisa oba okukulemesa, kyokka newankubadde byonna bibaawo osigala ogenda mu maaso. Kati nno obuvumu oba obusobozi buno osobola kubufuna ng'ozudde okuyitibwa kw'omwoyo gwo, kubanga tewali kusoomoozebwa kw'osobola kufuna kwenkanankana kuyitibwako. Nze mmaze ebbanga ku CBS nga nsomesa buli lwa mukaaga saawa 12 ez'okumakya. Ekitegeeza nti nzuukuka essaawa 10 n'ekitundu ne ntandika okweteekateeka. Kyokka ebiseera ebisinga ŋŋenda mu buliri essaawa 6 ez'omuttumbi ate ne nvaamu mangu. Naye nkimanyi nti abantu abawuliriza nga mukwano gwange gwe sijja kwatuukiriza mannya ayagala nnyo pulogulaamu eno naye etuuka n'alemwa n'okuzuukuka oba nga nsuubira nze okumujjukiza okuwuliriza. Nze nsobola okukikola kubanga ndi muddu wa kuyitibwa kwange. Nkikola abalala basobole okuzuukuka nga nnina bye nsobola okubasomesa. Nze muddu so si bo. Abasinga banneebaza okukyusa obulamu bwabwe. Abamu balowooza ndi wanjawulo si lwakuba batuufu wabula ebiseera bwe babeera beebakidde ate nze mba ntunula. Buli lw'ozuula okuyitibwako ensi ekusasula. Kino nno kinnyonnyola na lwaki abantu abeebuuzibwako ba consultants basasulwa ensimbi nnyingi ddala. Okugeza, omuntu ateekateeka enfaanana y'ekizimbe architect asasulwa ensimbi nnyingi ddala okusinga omwana akozesa amaanyi amangi okuweereza omusenyu n'amayinja ku kizimbe ekyo. Kale omuntu bw'azuula obusobozi bwe buno asasulwa kinene okusinga abalala abakola obukozi olw'omusaala. Okugeza, tunuulira abasambi b'omupiira mu Bulaaya. Omwana omu emyaka 23 ne bamugula obukadde bwa paawunda 8 kyokka buli wiiki n'asasulwa obuwumbi 2.5 eza Uganda buli ssabbiiti. Oba asambye oba tasambye, ensimbi zino n'abakulira bbanka z'ensi oba abakulembeze b'ensi tebannazifuna ng'omusaala. Ekisinga okwewuunyisa nti abaana bano abasinga
tebasoma kugenda wala. Lwaki omukugu asasulwa kingi? Kubanga yali n'ekitone, saate gwe oli mukozi bukozi. Tolina ky'owaayo okuggyako ebiseera byo n'amaanyi go. Bw'ozuula okuyitibwa, otandika okuba ng'okozesa nnyo amagezi okusinga amaanyi. Ate omulembe guno gw'abo abakozesa ennyo amagezi okusinga amaanyi. Okuyitibwa kuba kw'abantu, era ekikufuula ow'enjawulo nti oba muweereza w'abalala. Twala ekyokulabirako eky'abagoba b'ebidduka ebisaabaza abantu wano ewaffe. Tewazaalibwa kuvuga buvuzi mmotoka, wabula okuyamba abalala okutuuka obulungi gye balaga era mu ssanyu. Singa abagoba bano amaanyi bagateeka ku ekyo, baalifunye nnyo mu mulimu guno okusinga okukola okunoonya obunoonya ssente. Bangi ku bo mbalabye nga tebazimba mirimu, banoonya bunoonya nsimbi. Okuyitibwako kukusukkulumya mu bantu abalala ate ne kukuweesa ekitiibwa. Ensibuko y'obusukkulumu oba kye tuyita greatness. Obusukkulumu buzaalibwa obumanyifu bwo n'obungi bw'abakugoberera oba abakukkiririzaamu. Influence. Obumanyifu bwo buva ku mugaso gw'olina eri abalala. Significance. Omugaso gwo guleetebwa omuwendo ogukulimu. Value. Omuwendo ogwo gufunibwa oluvannyuma lw'okugukolako ennyo. Refinement. Okwekolako okwo kuva mu kuzuula ekikwawula ku bantu abalala. Uniqueness. Ekikwawula ku balala kiva mu kuyitibwako oba ekirabo kye bayita gift. Ate ekirabo kiva eri Mukama Katonda wo. Omuntu yenna ayagala okusukkuluma ku balala ateekwa okudda eri Mukama Katonda we n'amusobozesa okuzuula ekirabo kye yamuwa, era nga kino kye kimwawula ku bantu bonna abalala. Bw'omala okukizuula, olina okukikolako ennyo, kubanga newankubadde ekitone Katonda akigabira bwereere, naye amaanyi n'obumanyi ebitambuza ekitone babikolerera. Oluvannyuma lw'okukola ennyo oba okutendekebwa ennyo, ensi etandika okukulabamu omuwendo, era wano etandika okukutwalanga omuntu ow'omugaso okusinga ku bantu abalala. Abantu gye bakoma okukulaba ng'ow'omugaso, gy'okoma okumanyibwa n'okugobererwa, ate gy'okoma okugobererwa n'okusukkulumizibwa abalala. Naye abatuuka wano baba baazuula okuyitibwa kwabwe. Kino kyewuunyisa, oluvannyuma lwa Katonda okutonda omusajja yamugamba nti, "Fuuka oba bala." Ekitegeeza okubala ebibala. Kyokka yali akimanyi nti tosobola kubala bibala okuggyako ng'olina ensigo. Kale yali amaze okumuwa ensigo emusobozesa okubala ebibala kubanga biva mu nsigo. Gw'asoma kino kati oba awulira kino, olina ebibala ebinaasobozesa abantu abalina by'onoonya okujja gy'oli? Abantu bangi abasoma ekitabo kino n'abawuliriza amaloboozi gano tebazuulanga nsigo zaabwe okuggyako omulimu gw'olina mwofuna ensimbi oluvannyuma lw'okutumwa ebyokukola. Omuntu asobola kuwummula kuva kuyitibwa kwe, calling, gift or talent, nga bwe twalabye nti omuti gw'omuyembe tegusobola kuwummula kussa miyembe. Ekiragiro kino ekya Katonda eky'okubala ebibala kikakasa nti munda mu ffe mulimu ekirimu, kubanga yali tasobola kutugamba kubala bibala nga tetulina nsigo. Buli muntu ali mu nsi yajja n'ensigo y'obusukkulumu, naye bangi bannyuka emirimu gyabwe ne batuuka n'okuva mu bulamu nga tebagisimbye. Nze naawe twazaalibwa okusitula omulembe gwaffe nga tukozesa ebyo Katonda bye yatuwa. Okubeera n'omulimu kirungi, naye bw'ozuula okuyitibwako ne ku mulimu batandika okukweguya. Enjawulo wakati w'omulimu n'okuyitibwa. Omulimu ky'ekintu ky'osasulirwa okukola, ate okuyitibwa kyekyo kye wazaalibwa okukola. Osobola okunnyuka n'ova ku mulimu, naye tosobola kunnyuka kuyitibwako kubanga ye ggwe. Basobola okukugoba ku mulimu, naye teri ayinza kukugoba ku kuyitibwako kubanga tekwetaagisa muntu mulala kukukola. Omulimu gwo gusobola okuggwaawo, kyokka okuyitibwako kutambulira mu ggwe. Omulimu ogufuna olw'obuyigirize bwo, kyokka okuyitibwa kirabo olw'obuzaale bwo n'ebirala bingi. Ebiseera ebisinga omulimu gwe mukisa gwe tufuna okutambulizaako okuyitibwa kwaffe. Era ebitongole mu nsi ezikuze tebikyateekawo bakulira bakozi oba ba human resource managers, wabula abantu abavunaanyizibwa ku kuvumbula abakozi, coaches. Ebintu bino byanjawulo, kubanga n'okunoonyereza kulaga nti abakozi ebitundu 80% bali mu bifo batateekeddwa kuba, kye kibaziyiza okuweereza obulungi.
wanavunaanyizibwa ku bakozi omulimu gw'omukulu si kufuga bakozi, wabula okuzuula ebiri mu bo basobole okuteekebwa mu bifo we basaanidde okubeera, ekitongole kisobole okubaganyulwamu okusingawo. Omuntu bw'azuula okuyitibwa kwe, asobola okuleka ebintu ebirungi n'agenda n'ekituufu. Ebyawandiikibwa ebitukuvu bitulaga nti Musa yakuzibwa ng'omulangira mu bwakabaka bw'Emisiri. Kyokka bwe yasanga Omumisiri ng'atulugunya Omuyudaaya, yasuulawo obulangira n'abakana n'okuyitibwa kwe, era bw'atyo n'alumba Omumisiri n'amukuba n'amumiza omukka omusu. Bw'atyo n'alekawo embeera ennyangu n'akkiriza okunyigirizibwa kubanga okwo kwe kwali okuyitibwa kwe. Singa yatya okufiirwa obulangira bwe, mu byawandiikibwa teyalibaddemu. Maama Tereza yafunanga obusungu buli lwe yalabanga abanaku abali obubi. Obusungu buno bwamusuuzaawo omulimu gwe ogw'obusomesa n'abakana n'okuyitibwa kwe okw'okulabirira abali mu mbeera embi. Gwe kiki ekikuleetera obusungu? Okulaba abantu abateekwa okuba bakabaka mu kuyitibwa kwabwe kyokka nga bafuuse abaddu b'ensimbi entono kintawaanya nnyo. Kye kimpandiisizza era ne kimpaliriza n'okuteeka ekitabo kino mu maloboozi, kinsobozesa okuyambako abantu okufuna okutegeera okusobola okukyusa obulamu bwabwe. Obuvu obwo sibufaako, naye nze mmanyi kimu nti muggwe mulimu omuwendo munene ogusobola okukusitula ne gukusembeza eri abalangira b'ensi. Simanyi ky'ositudde, naye mmanyi nti muggwe olina eky'amaanyi ky'ositudde, ate si kikyo wabula kya nsi. Singa okizuula n'okikuza n'ebyonoonya byonna mu nsi byakujja gy'oli nga tolwanye. Kino kakitutwale twongere okwetegereza amaanyi g'obusobozi bwo ageekwese mu kirabo kyo. Obusobozi bwaffe. Buli muntu alina obusobozi, kyokka singa taba na kukkiriza nti abulina era bumufa. Nyongedde okutegeera nti okukkiriza kuva mu kukyusa ndowooza yo n'otandika okweraba ng'osobola. Nazuula nti tewali kikyuka mu nsi ne mu bulamu bwaffe okutuusa ng'obwongo bwaffe bukyuse. Era omuntu asobola n'okufuna emmotoka empya, omulimu omupya, obungi bw'essente ne bweyongera, kyokka ne watabawo kikyuka mu bulamu bwe. Ebiseera bigenda okwetooloola nga naawe weebuuza emikisa gyonna gye walina wa gye gyalaga. Obulamu bwange bukyuse nnyo kubanga ebyawandiikibwa byankakasa nti buli kye nnaalayira kijja kuba. Ekintu ekisinga okuba ekibi si kufa kwa muntu, wabula okubeera mu bulamu obutalina makulu. Omuntu afudde n'agenda asingira ddala omuntu omulamu atamanyi gy'ava na gy'alaga, atalina ky'anoonya, ky'agoba era ky'akolerera. Kibi nnyo okubeera mu bulamu naye nga tomanyi nsonga ekubeeza mulamu. Kino kibi nnyo kubanga olunaku lukya, ssabbiiti n'eggwaako, mwezi ne guggwaako n'omwaka naye nga tomanyi kyakukola. Emirala ne gitandika naye nga giringa egikujjidde okukubonyaabonya. Kale buli lunaku olukya osaanye okwebuuza mu bulamu bwo, kikusobozese okusigala ng'oli ku mulamwa ate nga weekuumira mu mbeera entuufu ekusobozesa okupima obuwanvu bw'olugendo lwo. Mu ekyo ebibuuzo bino bikulu: lwaki oli wano? Lwaki oli mulamu? Olaga wa n'obulamu bwo? Okola ki buli lunaku ekyongera okukusembeza gy'olaga oba gy'oyagala okulaga? Abantu abasinga bali mu bulamu obulinga ekigezo oba obw'okugezesa. Omuntu ateekwa okuba ng'alina ky'akola, ky'ayogera, kye yeetabamu nga byonna bimutwala gy'ayagala okulaga. Waliwo ebibuuzo bino bitaano bye njagala tutandike nabyo, obyebuuze ate obyefumiitirizeeko. Kibi nnyo omuntu okubeerawo nga teyeefumiitiriza, tafuna biseera kulowooza ku bulamu bwe ne bw'atambula. Kale omuntu ateekuba mu ttooki amanya ddi lw'akoze ensobi n'engeri ey'okugivaamu. Ky'ova olaba ng'abantu bangi baddamu ensobi zeezimu buli kiseera. Omukugu omu ayitibwa Albert Einstein yagamba bw'ati: okuddamu okukola ekintu kye kimu emirundi wabula ng'osuubira ekyenjawulo liba ddalu. Oyinza okugamba nti kikontana n'olugero lw'abajjajjaffe olugamba nti addiŋŋana amawolu, naye nedda. Tosobola kukima bidomola bibiri buli lunaku nga buli kimu kya siringizi 10 ate n'otuuka ekiseera n'oyagala ofune kakadde. Eryo libeera ddalu lyennyini, era omwo mwe muvudde obubbi n'obukumpanya kubanga oyagala bingi ng'okola kitono. Katwefumiitirize ku bibuuzo bino wansi. Tukyali mu kitabo kyaffe Amaanyi g'Obuntu era nga tutunuulira ebibuuzo by'olina okwebuuza.
Ekibuuzo ekisooka. Kino kirabika ng'ekibuuzo ekyangu naye ate kye kisinga obuzibu kubanga gwe musingi gw'ebibuuzo n'ebikolwa byonna ebirala mu nsi. Singa tokitegeera, kyangu okuyita mu nsi ng'omwana omuwere eyakayiga okutambula, anti olunaku lwonna asiiba atambula naye baabuwe talina gy'alaga. Bw'obuuza abantu abasinga obungi, gwe ani? Bangi tebasobola kukuddamu kisukka mannya gaabwe, gye bava na bye bakola. Kino ekibuuzo tekyetaaga bikukwatako, wabula kibuuza ebikwawula ku bantu abalala. Naye nga bw'olaba enjola eziri ku kinkumu kyo, tewali muntu yali abaddewo oba alibaawo ng'alina enjola zezimu ng'ezizo. Gwe wekka alina ezo, kababe baana b'ozadde, ne bwe balikufaanana batya tebalibeera na njola zezimu ng'ezizo. Kino nno kitegeeza nti olina ekintu eky'enjawulo ekikulimu oba ky'olina nga tewali mulala yenna akirina mu mulembe guno. Ekitegeeza nti gwe okulemererwa okukizuula oba weerimbye nnyo era gwe kennyini abeera atudde ku buwanguzi bwo. Abamu batya nti oba oli awo kye nnina n'omulala ky'alina. Njagala okutegeeza nti Katonda si mwana wa muntu nti asobola okwerabira naawe abantu babiri ekintu kye kimu. Bangi basobola okukola ky'okola naye tebasobola kukikola nga ggwe bw'okikola. Ekikyo kiba kikyo era ggwe wekka akirina. Singa ofa nakyo, eno y'embalirira gy'ogenda okuwa ng'oyimiridde mu maaso g'oyo eyakuwa obulamu n'ekirabo ky'olina. Ekintu ekyo kye kikwawula ku balala. Osobola okusanga abantu mu bitongole ng'omu alwanyisa omulala aveewo y'asobola okuddawo. Naye omuntu amanyi kyali tasobola kulwanyisa balala kubanga abeera akitegeera nti tebamufaanana era tebasobola kubeera kyali. Mwattu kino kikotoggedde nnyo ebitongole n'emirimu mingi okusobola okusimbula okweyongerayo. Ebitone bingi ne bifa olw'abantu abatanneezuula okulowooza nti waliwo abagenda okutwala obuyinza bwabwe. Kyokka bw'oweetegereza obulungi ogenda okulaba nga bangi emirimu gye balimu tebaagifuna lwa buyigirize bwabwe wabula lwa kuyitibwa kwabwe. Ate n'obasanga nga batya abalala ekintu ekitali kituufu. Kale omuntu bw'amanya ky'ali ategeera omuwendo gwe, ekitegeeza nti asobolera ddala n'okutandika okwefuga n'okwekuuma olw'ensonga nti abeera amanyi gy'alaga. N'obulamu bwe tasobola kubujaajaamya atyo olw'omuwendo omungi n'ekitiibwa ky'abaawa okuyitibwa kwe. Omuntu bw'addamu ekibuuzo kino, nze ani, gwe ani, aba amaze okufuna endagiriro mu Lungereza kye tuyita kampasi y'obulamu bwe. Talina kyakola nga talina nsonga, era kimusobozesa n'okumanya w'alina okubeera, b'alina okubeera nabo, ekiseera n'ensonga lwaki ali mu kifo ekyo n'abantu abo. Amanya n'emikwano gy'alina okuba nagyo, ate wamu n'egyo egitamugasa. Ekitegeeza omuntu ng'amaze okutegeera nze ani, asobolera ddala bulungi n'okumanya gy'ava. Era nga kino kye kibuuzo kyaffe ekyokubiri, ovaawa? Weebuuze, nvaawa? Oluvannyuma lw'okumanya ky'oli, oteekwa okumanya gy'ova. Kino kikulu kubanga ne bajjajjaffe balina olugero olugamba omuntu eyeerabira gy'ava tatuuka gy'alaga. Buli lwe tumanya gye tuva, olugendo lwe tutambudde ne bye tuyiseemu kituyamba nnyo obutaddamu kugwa mu nsobi zezimu. Okutuusa ng'otegedde gy'ova, tosobola kutuuka gy'olaga mu mirembe. Abazungu ne sayansi batugamba wano mbuffe twava mu nkima, kyokka oluyo lw'enkima teruggwangawo. Kati omuntu ayinza okwebuuza ddala n'enkima eziriwo kati zirimala ne zifuuka abantu oba ffe tuliddamu ne tufuuka enkima? Bino byonna si bikulu kubanga enju tenywerera ku bisenge wabula ku musingi. Amaanyi g'omusingi ge gasalawo obuzito bw'ekizimbe. Gy'ova we wakuwa amaanyi okwongera okutambula era n'obuvumu okuvvuunuka okusoomoozebwa okw'enjawulo. Ekituufu kiri nti ffenna twatondebwa Katonda era ne tukkirizibwa okujja ku nsi si kulya mmere n'okuwasa abakyala oba okuzaala abaana oba okufumbirwa, wabula okubaako kye tukola okwongera okulongoosa obulamu bw'abannaffe. Naye kale omuntu nga tamanyi gy'ava na ngeri gye yajjamu, anaategeera atya amateeka agamufuga? Kubanga bino byonna bibeera byateekebwa mu musingi nga ffe tetunnabaawo. Omulamwa omukulu
ogw'okubeera okw'obulamu bwaffe kwe kusobola okuteeka ettaffaali ku nsi eno okugifuula ennungi okusinga bwe twagisanga, ate oluvannyuma tugirekera abalala ng'eteredde era nga basobola okugyeyagaliramu. Omuntu bw'amanya era n'ategeera gy'ava anywera, kubanga abaamanyi ebimutambuza mu nsi ne by'ateekwa okukola. Bw'onoozuula gy'ova, ojja kusobola okukakasa ekyakutondesa n'okutegeera empisa yaayo n'amateeka agakufuga okusobola okufuna ky'oyagala. Era kino kitutwalira ddala ku kibuuzo kyaffe ekyokusatu ekigamba nti, lwaki natondebwa? Kiki ekyakutondesa ku nsi? Bangi bannaffe Katonda abayise n'abatwala, naye ggwe wamusasula ki okuba omulamu? Waliwo ensonga yonna eyakuleetesa ku nsi kuno obeereko? Yabaffe, ggwe bwe weetunuulira, oli wa mugaso eri ggwe oba abantu abalala? Lwaki wazaalibwa? Ebibuuzo bino byonna tubyebuuza okugezaako okuddamu kiri lwaki twajja ku nsi. Nakati ogezaako okukyebuuza mukama, kubanga tomanyi kyakuddamu. Ggwe kennyini n'abantu abakwetoolodde batunuulire olabe, bwe bukya bamanye ensonga ebabeezaawo. Njagala weebuuze, waliwo ensonga yonna ey'obwakatonda eyakutondesa nze naawe okujja mu kiseera kino? Kino nno kikulaga nti Katonda yakiraba nga mu butoffaali obuyitirivu akako ke kalina ebyo ebyetaagisa mu kiseera kino. Osanga naawe wazaalibwa okujja okukwekulira abantu ba Katonda, okumanya n'okutegeera ebikwekeddwa basobole okutegeera bino, balekeraawo okulwanyisa ebisiikirize, batandike okulwana n'ebituufu, oluvannyuma babeeko ettoffaali lye bateeka ku nsi yaabwe. Njagala okukutegeeza, tewajja wano kwegaggawaza bwegaggawaza, naye wajja olw'ensonga. Toliiwo mu butanwa, kyali kigenderere ggwe okutondebwa osobole okuleeta ekyo omugigi guno kye gwetaaga. Era ojja kukizuula nti Katonda alina kye yalaba ekyali kibula mu nsi, awo n'alyoka asalawo ggw'ojje ng'akulonda mu butoffaali obungi obwaliwo mu kiseera ekyo. Wano ebyawandiikibwa ebitukuvu bitugambira nti, namanya olugendo lwo nga tonnabaawo. Kano kabonero akakulaga nti kyonna kye wajja okukola ku nsi kuno kyaggwa dda okumalirizibwa. Lwakuba ggwe ateekwa okukituukiriza era okiteeke mu nkola, obulamu obutono n'okwagala ebyamangu bikusibyengawo mu sibe. Kale obanga okubaawo okwo si kwa butanwa, lwaki wooyo? Manyi nti w'onoomalirako ekitabo kino era w'onoomalirako okuliriza bino, ojja kuba osobola bulungi okuddamu ebibuuzo bino era obulamu tebusobola kusigala kye kimu. Omuntu ategedde ekyamutondesa ateekwa buteekwa okuzuula ekkubo ly'ettuufu n'amaanyi ge n'obusobozi bwe. Era nga kino kitutwalira ddala ku kibuuzo kyaffe ekyokuna, nsobola ki? Oteekwa okwebuuza, mu bintu ebingi ennyo ebiri mu nsi muno osobola ki? Kino kye kibuuzo kyaffe ekyokuna. Oluvannyuma lw'okumanya ekyakutondesa, kiba kyangu nnyo okutegeera amaanyi go we gali. Abantu bangi ennaku zino tebali mu busobozi bwabwe. Lwaki? Kubanga abantu abasinga obungi balekedde abalala ennono zaabwe, ebika byabwe oba ebyalo byabwe gye baazaalibwa, wamu n'amaka gaabwe gye baakulira n'ensi mwe bali, okubasalirawo kye basobola okukola. Embeera bw'eti nagibeeramuuko, naddala mu njogera ezimu ez'abantu be nnakulandaba, ne ntuuka n'okulowooza nti abantu abamu balina we balina okukoma. Nakula kyogerwa nnyo nti ejjiba lizaala jjiba era n'ente ezaala nte. Mu kino baali bagezaako kulaga nti ekizaalibwa ente kiba nte, ekitegeeza nti wazaalibwa obusobozi bwo bumaze okusalibwawo bakadde bwo. Abavubuka bangi mwattu n'abantu abakulu bagamba nti, ewaffe teri yali avuze emmotoka, ewaffe teri yali agenzeeko ku ssomero, ewaffe buli afuna emmotoka afiira mu kabenje, abalala ewaffe tetusoma nnyo, tetutuuka ku yunivasite kuba ku ssettendekero. Waliwo n'abagamba tetusukka myaka gino, tetukola binene, tetuvaamu bakulembeze n'ebirala bingi nnyo n'okusinga awo. Naye nga byonna bimalamu bumazi maanyi, bangi abalina obusobozi okukola ebinene baabivaako dda olw'embeera eno gye bakkiriza abantu abalala okubasalirangawo kye basobola okukola ne kye batasobola kukola. Weetegereza obulungi, ojja kuzuula nti abantu baffe bangi abali mu makomera ag'endowooza. Kino kikakasa omuntu akugamba nti obugagga birowoozo n'obwavu birowoozo. Nafuna omukisa okubeera mu mbeera eyo ebbanga ddene.
Nguita mukisa kubanga ate kinyambi okubako byentegeera ate nenjigamu byensobola okugabana n'abantu abalala. Nabera mu mbeera eyo okutuusa lwe nalina okwenunula okuva mu ndowooza z'abantu n'ekyalo gye nakulira n'amaka mwe nakulira. Omwana azaalibwa alina obusobozi bwonna. Kyokka abazadde baakuze nabo babakadde be, ekyalo mwakulidde n'abantu baamu wamu n'abasomesa abamusomeseza mu masomero gy'asomedde basalawo kinene ku ebyo omwana oyo by'asobola okukola mu bulamu bw'ensi. Tusaanye okukuliza abaana baffe mu ndowooza engazi newankubadde nga tuli mu mbeera enfunda. Okimanyi nti n'okwekuumira mu butono kikolimu ekiri awo. Omuntu nga tasobola kulowooza binene kubanga amanyi si bibye era abitya, wano we wavudde abantu abasinga okweyawula bokka era ne baleka n'ebintu ebirungi nga balowooza nti tebibasaanira. Kino osobola okukirabira mu masinzizo oba mu nkiiko. Abantu abakeera okujja bayinza okuleka ebifo eby'oku mwanjo newankubadde tebigwanibwa kubanga mu bwongo bwabwe bakimanyi balina kubeera mabega era tebasaanidde kutuula mu maaso. Ne mu masomero okiraba, abaana ajja taamu mpya n'ayingira ekibiina ye n'alondawo ekifo ky'amabega, ekitegeeza nti mu bwongo bwe akimanyi ateekwa kubeera mabega. Eno ndowooza esaana okulwanyisa n'amaanyi amayitirivu naddala mu baana abato n'abavubuka. Ebifo bingi nnyo gye tukolera ne gye tuweerereza mu mirimu gyaffe, abantu bangi omusanga n'akukyawa n'akunyiigira kubanga gwe teweeyisizza nga ye era ebintu tobiraba nga ye. Nduddewo nnyo okuwandiika ekitabo kino kyokka sejjusa. Nsanze abantu bangi abaŋŋamba nti nkyali muto era tewali ajja kumpuliriza, naye ate ne neebuuza oba teri ajja kumpuliriza lwaki emisomo gyaffe gijjumbirwa. Omuntu asobola okukugamba nti tokola ekyo kizibu era ojja kulemererwa ofiirwe ensimbi zo nnyingi, si lwakuba ekintu ekyo kyakugamba tosobola kukikola wabula lwakuba ye akugamba akitya takisobola, nga singa okikola ye afuna obuswavu. Oyinza okusanga ng'omuntu akugamba bw'atyo ye tagezangako yadde ekintu ekitono nnyo mu nsi, ne weebuuza ekyokukola kubanga akugamba muntu mukulu era omulaba nga by'ayogera abitegeera. Tusaana tufune enjawulo eri wakati w'okutegeera n'okumanya. Omuntu ayinza okuba nga ategeera naye nga tamanyi, so omundi n'aba nga amanyi naye nga tategeera. N'olwekyo osaanye okuyiga okwawula ebigambo ebyo ebibiri. Ojja kusanga abalala bangi abakugamba nti ekiseera tekinnaba naye ne beerabira nti ekiseera kyonna kibeera kituufu bw'oba ng'okola ekintu ekituufu. Osobola okutegeera nti kati ekiseera kituufu singa onoowulira mu ggwe nti ddala kyekyo, naye singa obuuza abantu abalala ojja kuba tosobola kukitegeera. Nzikiriza nti Katonda alina ekiseera ekituufu era bwe kituuka ayogera naawe mu mwoyo gwo, era bw'otyo naawe ne weesanga ng'otandise okukkiririza mu kintu naye nga tomanyi nawa gye kivudde. Kale osaanidde okuzuula ky'osobola okukola naye ng'otandika n'eddoboozi eryo eryekwese mu ggwe munda ng'ogoberera ky'erigamba. Omuntu ategedde obusobozi bwe afuna n'amaanyi n'okulaba ekkubo ly'obulamu bwe bwonna era asobolera ddala okumanya wa gy'alaga. Era nga kino ky'ekibuuzo kyaffe ekyokutaano buli muntu ky'olina okwebuuza, ndaga wa? Bwe weetunuulira olaga wa n'obulamu bwo? Bw'otunula muli munda mu ggwe kiki ky'olaba mu bulamu bwo? Otunuulira omusala gw'ofuna omwezi olaba nga bwe bulamu bwo ddala gujyamu? Nze nno ndowooza wajja ku nsi kuno kubanga ekintu ky'olina okukola tekinnakolebwa. Wazaalibwa okubeera mu bulamu obulina amakulu n'ekigendererwa era toliiwo mu butanwa oba kye tuyita accident. Okutuusa ng'otegedde omugaso gw'okubeerawo okwo togenda kubeera musanyufu era tojja kuba nnyo wa mugaso eri bantu balala. Omuntu amanyi gy'alaga era ng'ali mu lugendo lwe tasobola kuggwaamu maanyi ate abeera mujjuvu era omusanyufu. Tosobola kumutiisa kubanga abeera n'okujjuzibwa kw'omwoyo gwe okumusobozesa obutamalira budde ku kusoomoozebwa kwayitamu. Buli kizibu akiraba ng'okusoomooza gy'ali oba ng'eddaala erimuyamba okweyongerayo. Ffenna twatondebwa n'ekigendererwa era nga tulina buli kimu mu ffe kye twetaaga okutuukiriza entuuko yaffe nga bwe yatondebwa. Mpandiise ekitabo kino era nkikuddiddemu kubanga mmanyi ojjudde obusobozi bw'otannakozesa olw'okulowooza nti olina kukolera balala. Okukolera abalala si kibi wabula oteekwa okunoonya naawe amaanyi go we gali osobole okwekolerera oluvannyuma lw'okukozesebwa. Abantu bangi emirimu gyabwe
amaka gaabwe n'ebyalo byabwe ate bifuuse entaana zaabwe. Bali omwo bafiirwa omwo omuntu alowooza kuweereza balala olw'omusaala. Olina kuweereza balala n'ekirabo kyo so si n'amaanyi go. Ky'ova olabanga ne ssente zikubuze ate teziwera. Kubanga ggwe teebereza ebbanga ly'omaze ng'ozinoonya. Naye ggwe atandika obutandisi. Ggwe weesiimye kubanga togenda kukola nsobi ze tukoze. Ogenda kutandika ng'omanyi eky'okukola. Bw'ozuula okuyitibwako n'obusobozi bwo, obeera tokyayimirizibwa. Tewali kirowoozo kya muntu kiyinza kukuggya ku mulamwa. Teri asobola kukuyimirira mu maaso n'akutiisa. Obeera owa abantu ekitiibwa naye obeera tobatya kubanga wekkiririzaamu. Ekyo ekikuwa amaanyi n'obuvumu kye bayita obusobozi. Mu busobozi bwo mulimu ebitabo by'oganya okuwandiika. Mulimu ekirowoozo ky'oganya okutandika olw'okutya okufiirwa akalimu akakuwa obusente so nga kakumalira biseera. Mu ggwe mulimu ennyimba ze tutannawulira, amaduuka agatannaggulwa. Mulimu amasomero agatannatandika, eddwaliro eryaggalwa, n'omukulembeze asibiddwa mu bugoberezi. Vaayo mangu, salawo kati otandike okubaako ky'okola okuzuukusa nnantame ggwe yeebase, osobole naawe okufuna essanyu ly'obuwanguzi. Obugagga bwe twogerako obuli mu ttaka oba mu ggwe, tutegeeza amaanyi amasukkulumu. N'obusobozi obusibiddwa oba amaanyi agatannakozesebwa. Essaawa eno engero ze tugera za balala abaagenda edda, era oli bw'akugamba nti ensi efugibwa baafa abeera mutuufu. Tukyayimba ennyimba z'abalala, tusoma ebitabo by'abalala era tweyisanga abalala. Osobola okukyusa ensi n'obusobozi bwo, naye oteekwa okumanya ekika ky'obusobozi bw'olina. Ebikulu ku busobozi bwo. Bino biteekeko nnyo omulaka by'ebikulu ku busobozi bwo. Buli ky'omaze okukola tebukyali busobozi bwo nedda. Obusobozi kitegeeza ebyo by'osobola okukola naye nga tonnabikola. Era obusobozi kitegeeza ggwe ky'oli abantu abalala kye batannamanya. Ekyokubiri, obusobozi buno bubeera bwekwese mu ggwe munda. Obulamu bw'olimu kati si bwe bulamu Katonda bw'ayagala obeeremu. Kino ky'olina kati kabonero akakulaga nti mu kkubo olina gy'olaga. Nyweza by'okola era kuuma ebirowoozo byo, kubanga abo be baana batannazaalibwa okuva eri Mukama Katonda wo. Ekyokusatu, tokoma kuluubirira bisingawo kubanga omulabe w'okugenda mu maaso asinga bwe buwanguzi obuyise. Tulabye nti obuwanguzi bwa jjo buba tebukyali busobozi bwo. Wabula ekyo ekintu ky'olina mu ggwe ng'okkiriza nti osobola okukikola naye nga tonnakikola, obwo bwe busobozi bwo. Ekyokuna, obusobozi butegeeza nti toteekwa kukkakkana n'ekyo ekitono kye waakafuna. Genda mu maaso ng'okola ekyo ky'olina okukola naye nga weebuuza kiki ekiddako. Ekyokutaano, bw'ofuna weebaze Katonda ate oluvannyuma ogende mu maaso, kubanga Katonda gwe tusinza ye Katonda w'obusobozi bwonna. Topima busobozi bwa misinde gyo ng'osinziira ku muwendo gw'abantu b'olese emabega oba b'oyiseeko. Wabula abo abakuli mu maaso era teweepimira ku b'osinga naye abo abakusinga. Ekituufu kiri nti kino omaze okukifuna era weebale. Naye waliwo ekirala ekiri mu ggwe kye tutannalaba ekitegeeza nti obusobozi bwo tebunnaba. Obusobozi buli munda, ky'ekyomukaaga. Era teri amanyi ky'ositudde mu ggwe, era wano ky'ova oteekwa okuwa buli muntu ekitiibwa ne bw'aba nga y'asembayo wansi ku mulimu w'okolera oba mu kitundu mw'oli, kubanga tosobola kumanya ky'asitudde. Katonda asobola okukola ebintu ebisinga ku ebyo bye yaakoze mu bulamu bwo. Katonda tasobola kukusaba kukola kintu nga tannakimaliriza. Ekitabo kino kyali kyaggwa dda nga sinaba na kulowooza kukitandika. Manyi nti buli kiseera Katonda anoonya abantu abasobola okutandika ebyo by'amalirizza. Era Katonda ye musukkulumu mu byonna. Katonda ye nsibuko y'obusobozi bwonna, bw'omanyi ne bw'otomanyi. Katonda buli kintu yakitonda n'obusobozi bwakyo munda obukisobozesa okutuukiriza ensonga gye yakitondesa. Obusobozi buzaalibwa kuyitibwa. Buli lw'omanyi okuyitibwako, olwo ng'ofunye ekisumuluzo ky'obusobozi bwo. Tosobola kutegeera busobozi bwo nga tonnazuula kuyitibwako. Naye bw'okuzuula ng'olwo n'ebisigadde byeyoleka, teweerabira nti Katonda tayinza kukulowoozesa ky'atakuwadde. Obusobozi bwo y'ensigo ya Katonda mu ggwe. Buli Katonda lw'ayagala wabeewo ekintu akikweka mu nsigo, era buli kimu kibeera omwo. Katonda addira ebintu byonna, ekintu bye kyetaaga okufuuka ky'ayagala, n'abiteeka mu kifo kimu
oluvannyuma n'abiteeka ku ntandikwa. Buli kintu Katonda kyakkiriza okutandika abeera akimaliriza era ky'avaawa ensigo omukisa. Lwaki? Kubanga addira enkomerero y'ekintu n'agiteeka ku ntandikwa yaakyo. Twala ekyokulabirako kya nsigo ya muyembe oba ekintu ekirala. Munda muyo mulimu enkomerero yaayo eyeekwese. Kubanga bw'ekula n'evaamu omuti ne gussa emiyembe, byonna biba byabeerawo dda nga n'omuti tegunnakula. Nga bwe tulabye nti ensigo y'omuyembe, muyo mba mwekweseemu omuti. Bw'emeera ne gufuuka omuti, omuti guba gwabeerawo nga gukyali mu nsigo, ekitegeeza nti buli kintu kiba kyabaawo dda, kirina kuvaayo buvi ne kiryoka kibeerawo. Kano nno kabonero akalaga nti ebintu byonna Katonda by'atonda n'akkiriza bitandike, abeera yabimaliriza dda. Ovunanyizibwa bw'ensigo si kulwana na muntu yenna, wabula kufuba kulaba ng'ejjayo ebiseera byayo eby'omu maaso ebyekwese muyo. Kino kitegeeza okukula n'efuuka omuti nga guliko n'ebibala. Wali okirowoozezzaako nti mu nsigo emu ey'omuyembe mwekwesemu ekibira ky'emiti gy'emiyembe? Kubanga bw'ekula n'efuuka omuti ogulina emiyembe, buli muyembe mubaamu ensigo eyeekwesemu omuti omulala, ekitegeeza nti ensigo emu erimu n'ekibira, wabula osobola kugifunamu ekyo kyokka ky'olaba. Kale, kano kabonero akalaga obusobozi bw'ekintu n'obusukkulumu bwa Katonda, nti addira ebiseera bya myaka 10 n'abikweka mu mwana omuto ali mu lubuto eyakatondebwa. Omwana oyo n'azaalibwa nga muto, naye ng'ebiseera bye eby'omu maaso biri mu ye, era singa ensi emukolera ettima ebeerese enkyukakyuka ez'amaanyi mu nsi ne mu bulamu bw'abantu. Buno bwe buvunaanyizibwa obukwolekedde okuzuula era oggyeyo ebiseera bye eby'omu maaso, kubanga singa ensigo eyo tekula kufuuka muti, teribeera na biseera bya mu maaso. Ffe nno kye tuyita ebiseera by'omu maaso, kye bayita okwolesebwa kwa Katonda kwawa abantu abatonde. Bino bikulu ku kwolesebwa. Buli Katonda lw'amaliriza ekintu awa abantu ab'enjawulo kye tuyita okwolesebwa, omuva abamu bye bayita ebirooto. Okwolesebwa kuno kujja mu ggwe munda nga tomanyina bwe kuzze, n'otandika okulaba ebintu mu mwoyo gwo nga tebinnabaawo, era n'okuba n'obufaananyi obw'enjawulo ng'olaba waliwo ebintu ebiriwo so nga tebiriiwo. Kino nno kye tuyita okwolesebwa, era tosobola kufuna kintu nga kino nga tekivudde eri Mukama Katonda wo, obanga si kikyo. Omuntu alibeera omusawo, ebirowoozo by'okukanika biyinza obutayitako mu bwongo bwe, okuggyako ng'ensi ebimukakaatiseeko. Abantu abalwanira ebitali byabwe nabo baba bamanyi nti banyaga binyage. Naawe w'owuliriza bino oba w'osomera ekitabo kino, waliwo ekifaananyi ekizze kibeera naawe mundaayo nga ggwe wekka akiraba, so nga bw'ozibula amaaso n'ova mu birowoozo by'olimu weesanga tolina busobozi kuteeka mu nkola ebyo by'olaba mu ggwe munda. Njagala kukozesa mukisa guno okukuyigiriza ofune enjawulo eri wakati w'ebintu bino byombiriri, kubanga Abazungu wamu n'ensomesa gye tulina okiseera kino tessa nnyo maanyi ku nsonga zino newankubadde enkulu ddala mu bulamu bw'omuntu. Ekisooka, omwoyo, mwe kye muyita spirit. Ekyokubiri, bwongo, mwe kye muyita brain. Omwoyo kye ki? Kino kintu ekitalabika, so nga abantu bokka be baaweebwa omukisa okubeera nakyo. Ensolo teziyina myoyo. Abantu ffekka ffe tulina omukisa ogwo. Omwoyo guno gutegeera bulungi, era abantu bokka abayize okwogera nagwo n'okuguwuliriza be basobola okubaako eby'amaanyi bye bakola mu nsi. Eddoboozi ly'omwoyo si lya mwanguka, newankubadde nga ly'amaanyi ddala, era singa lisalawo okuwulirwa, omuntu emirembe gimuggwaako okutuusa ng'akoze kye ligamba. Ne bwe guba mulimu tatereera okutuusa ng'aguvuddeko n'akola ekyo ekimusabibwa. Abantu bonna abaagala okukola eby'amaanyi mu nsi, eŋŋendo zaabwe wamu n'ebikolwa byabwe babyesigamya ku mwoyo, olw'ensonga nti omwoyo gwo gutambulira ku kye tuyita okukkiriza okusinziira mu kutegeera amazima. Kino kijjukirenga. Lwaki gutambulira ku kukkiriza? Kubanga gwo gwagenda okuweebwa omubiri guno gwe gulimu omuto, gwali gwakula dda era nga gumanyine kye guzze okukola ku nsi kuno, naye olw'okuba gutandikira mu mubiri omuto gukula n'omubiri ogwo ne guba guweereddwa okubeera. Singa buli muntu ayigirizibwa okuwuliriza omwoyo gwe
tewali yandibadde abuuza kibuuzo nga lwaki ndi mulamu. Kubanga omwoyo gubeera gumanyi era gukujjukiza bulijjo, kyokka olumu eby'ensi n'okuyaayaana kw'abantu bambi eddoboozi lyagwo libikkibwa endowooza z'obwongo. Singa tubadde mu lulimi lwa science oba ebyuma bikalimagezi, omwoyo nandigambye nti kye bayita operating system. Ebintu ebirala byonna kwe bituuzibwa oba kwe bisitulirwa oba kwe bitambulizibwa, kyokka omwoyo guno gutuula mu mubiri ogulina obwongo. Kyekyokubiri, obwongo. Obwongo kye ki? Mu lulimi lwa science tukitwale nti obwongo kye bayita random access memory. Obwongo butambulira ku kituufu ekiriwo ekyawukanira ddala n'omwoyo ogutambulira ku mazima. Obwongo bwe buba bunaakola ekintu, bukuŋŋaanya ebintu bingi okusinziira ku bye buzze bulaba, omuntu by'ayiseemu n'ebyakoze, olwo ne bulyoka busalawo oba omuntu akola oba taakole. Ekyennaku ekiri ku bwongo ekitali ku mwoyo busalawo nga businziira ku ebyo ebibaddewo emabega oba ebiriwo kati. So ng'omwoyo gusalawo okusinziira ku ekyo kye gwajja okukola mu lubereberye ku nsi nga guyitira mu mubiri ogwo oba ekyaliwo mu ntandikwa. Abantu abatagenda mu maaso era abalwawo okukola, abatiitiiza ennyo era abeeganya okukola bye balina okukola, wamu n'abo abali mu bulamu obulowooleza mu bintu ebitono, beesigamye eŋŋendo zaabwe n'ebye bakola ku kutegeera kwabwe okuzimbiddwa obwongo. Ekyokulabirako, mulimu ggwe oyinza okuba ng'owulira oyagala kubeera mwogezi oba okukola ekintu kyonna. Empulira eno ebiseera ebisinga ebeera evudde ku mwoyo gwo, kubanga gwo gumanyi obusobozi bwagwo era bwe guba gulowooza tegusinziira ku by'olina oba by'okola, wabula ekyo kyennyini ky'oli. Bwe gumala okukulagira nti omanyi, genda ojja kusobola. Olwo obwongo bwo nga butandika okukubuuza naye ddala osobola, naawe weetunuulire, tewasoma, tulina ssente, abantu bakunyooma, laba bakadde bo baali banaku nnyo, tunula n'ewammwe, olowooza gwe onoosooka? Laba ne gavumenti eriko si yammwe, banno baagezaako ne balemwa, kati olowooza gwe onoosooka? Ekivaamu ng'ebintu bino byonna bikunafuya ng'ova ku ddoboozi ettuufu lye wandigoberedde, awo ng'oyongerayo by'olina okukola nga bwongera n'okukuwa ensonga endala nnyingi ezikukakasa nti oli mutuufu. Awo nno abantu abasinga obungi abalina okukkiriza okutono bwe basigalidde mu bulamu obwa bulijjo ne batuulira n'ebirooto byabwe. Ekyokuyiga mu kino kiriwa, njagala okutegeeza nti bw'oba oyagala okubaako eby'amaanyi by'okola mu nsi, tandika okuwuliza n'okugoberera omwoyo gwo. Newankubadde gusinziira ku kukkiriza, kyokka okukkiriza kuno kuviira ddala mu ntandikwa y'ensi nga ggwe tonnabaawo. Olw'okuba ggwe ogugoberera nannyini myoyo nga ye Mukama Katonda, gubeera gumanyi nti ekintu ekyo ky'olowooza kikyo era okisobola. Gukola nga Katonda nti ye bw'akuyita okuweereza, tatunuulira ssente mmeka z'olina oba gye bakuzaala oba bye wasoma, atunuulira ekyo kye yakuteekamu era ky'amanyi nti okisobola. Kale osaanye omanye nti buli kintu ekiri mu ggwe munda ng'okiwulira kabonero akalaga nti okisobola era kikyo. Ne bw'oba ogenze okusaba, weebaze bwebaza Katonda olw'ebyo by'okkiriza nti bibyo, kubanga gw'ogenda okubirowooza nga ye Katonda yabimaliriza dda. Kyekyo ekiragiddwa mu Isaaya 46:8. Buli Katonda ky'akkiriza okutandika abeera akimaliriza. Naawe tewandizaaliddwa singa wali totuukiridde era nga tolina byonna bye weetaaga kufuuka ekyo kye yakutondera okubeera. Ensonga eno tujja kugitunuulira nnyo naddala mu ssuula zaffe eziddako. Naye njagala okukakasa ebigambo bino waggulu. Weetegereze abaana abato. Ne bw'oba tolina baana, kale olinayo bato bo, oba olaba abaana abato, bamanyi okuyimirira ne boogera ebintu ebinene bye bagenda okukola. Olumu n'ekuwa Essooka ebintu ng'emmotoka, ebizimbe, oba n'okugamba nze nja kukola kino, nze nja kuba mukulembeze. Bawulirwa nnyo nga bagamba nti nja kukola ebinene, nja kubeera pulezidenti oba nze nja kubeera mmeeya. Kino kiri bwe kiti kubanga baaba tobalina omukisa okulaba enkomero yaabwe ku ntandikwa. Abaana abato bazaalibwa n'ebirooto ng'olumu bwe babyogera owulira nga binene n'okusinga emyaka gyabwe. Naawe nawo awuliriza bino era asoma kino, walina ebirooto bino oba okwolesebwa kuno, naye bwe watandika okutegeera bakadde bo, abasomesa bo n'abantu b'okukyala abalina ebirooto ebitono,
ne bakukyusa n'otandika okukkiriza ebitono. N'olondawo n'ekifo kyo w'olina okukoma. Buli kye walaba okuva ku myaka eno okutuusa ku 13, oyo ye ggwe omutuufu. Ekizibu kati lwakuba okuze, ebirooto by'ensi yabitta, ate naawe n'okwatibwa akalimu akakakuwaayo akakadde k'essente. Ky'ova olaba nga weetaagoddemu okubeera ng'omwana omuto. Ojjukira bulungi nga Mukama waffe agamba nti abalinga abato be basaanira obwakabaka bwa Katonda. Lwaki? Kubanga okukkiriza kwabwe kwa maanyi nnyo, era kibalowooza nti waliwo ekisobola okubalema. Amaaso go kye kizibu kyo. Ebintu byonna obivvuunula okusinziira ku by'olabye so si by'okkiriza. Ekirabo ekisinga Katonda kye yawa abantu si kutunula oba sayiti, wabula okwolesebwa vision. Kubanga okutunula kukolebwa maaso, si ate okwolesebwa kukolebwa mwoyo. Okutunula kukulaga bulazi ky'olaba, naye okwolesebwa kukubuulira ebintu nga bwe byandibadde. Era ojja kusanga nti omulabe w'okwolesebwa asinga kutunula. Ebyawandiikibwa ebitukuvu bitugaana okutambula nga twesigamye ku maaso gaffe. Wabula okukkiriza kwaffe ekitukakasa nti tulina kwesigama ku mwoyo okusinga obwongo. Buli lw'onoogobereranga obwongo bwo, ojja kubeeranga mu bulamu obwa bulijjo ekitali ku mwoyo. Obulamu buteekwa okukulemberwa omwoyo gwo, olwo obwongo ne bugoberera. Kijjukirenga nti Katonda ebintu byonna yabiteeka mu nsigo, era obusobozi bwayo buli munda mu yo. Katonda tagaba miti gya bibala bituuse kuliibwa, agaba nsigo kubanga y'engeri yokka gy'akuumamu ebitonde bye nga tebiggwaawo. Ate era jjukira, yatonda ensigo emu yokka taliddamu. Katonda akweka abantu abakulu era ab'amaanyi mu baana abato. Waliwo enjawulo wakati w'ekituufu n'amazima. Ekintu okuba nga kituufu tekitegeeza nti ge mazima. Katonda tatunuulira biki by'okola na by'okoze, atunuulira ki ky'ositudde. Nze ndi ekyo kyennyini nno ky'agamba kyendi. Tokkiriza muntu kukyusa ntuuko yo ng'akozesa ebigambo bye. Njagala okukikkaatiriza kino. Ffenna tusobola okubeera ekyo ekirungi Katonda ky'agamba kye tuli. Kubanga muffe tujjudde obusobozi, era singa twewaayo tetuuleme kutuuka ku buwanguzi. Okutandika oteekwa okukkiririza mu kukkiriza kwo, ate obuusebuuse okubuusabuusa kwo. Kkiririza mu birooto byo, wuliriza nnyo omwoyo gwo okusinga obwongo bwo. Katonda atandika naawe nga tolina ky'olina osobole okufuna omukkirize nti yabikoze so si ggwe. Toli ekyo ky'olina kati, oli ekyo ky'olaba munda mu ggwe, newankubadde ggwe okiraba wekka. Singa okiwa amaanyi n'okifukirira era n'okirabirira, ojja kuwangula. Obuwanguzi bwo mu nsi bwesigamye ku busobozi bwo. Eyo y'essuula yaffe esoose mu kitabo Amaanyi g'Obuntu, era ng'eyogera ku busukkulumu bw'obusobozi bwo. Twatandise nga nkugamba nti buli muntu asobola okubala obusigo obuli mu paapaali, naye si kyangu kubala mapaapaali agali mu kasiga akamu. Kale bw'obanga tosobola kubala mapaapaali agali mu kasiga akamu, ekitegeeza obusobozi bwa kasigo obwo teri asobola kubupima. Ekitegeeza nti ggwe kasigo, mu ggwe mwekweseemu obusobozi bungi. Nga singa totegeera busukkulumu bwabwo, mu nsi muno ogenda kuyitamu ng'omuddu, ng'oweereza balala, ng'okozesebwa balala. Okuweereza balala si kibi, wano toteekwa kubaweereza lwa ssente na maanyi. Oteekwa kubaweereza ng'obaweereza n'ekitone kyo, oluvannyuma bo balyoke bakuddize by'oyagala. Nyweza nnyo obusobozi ng'ogoberera eddoboozi eriri mu ggwe. Eyo tukomekkereza essuula yaffe esooka mu kitabo ky'Amaanyi g'Obuntu.